This is from Pantilla in the day, Weekend bwetu kye tulabisenga ate nayo tugikuba olukumu twe HT wanetendo tubidize mungu oyakuma nga takumira mpera bwentyo nkwanirizaako mulungi omwagalwa mpuliriza ku FFJ the news anka hatera nenkwebazaako gyotosizako engalo olunaku olwaliro kansubire nti oli bulungi yonna eyo gyosinzira. Yes, twalabye omukulu amanyiddwa nga Kabaka Muyite Yusufu Senabulya ng'agenda maaso okubanga ate asitula ennyumba mu ttaka liri lye bali bagenda maaso okubanga ate bakaayanira. Yes, wali eri mu bitundu ebyebusaabala wabula ate wenjogere essaawa eno gaakaaba gakomba olw'ensonga nti enkaayana tezinnaggwaawo lwa nsonga lya ttaka eryo. Mwenna muli kuno kwana polati eno yange temumbulira mmwe mwenna eno polati yange eno polati y'abaana bange zino ntuyo zange nze sina mpa sente nze nkola sente zange wallahi ndayira mu busiraamu wallahi nkolumira gwajati nkolumira ne chairman namwe abantu bakukyala mwenna bannabukenya mulinga n'amazzi mujja bitereza bino mugenda bikola bino mugenda bitereza yenna abaddewo mwenna nasoso biwulira nawe asoso biwulira nawe ojja binyonyola sema buwulira mujja tubuwulira kati mwe baani kati mwe baani mugenda tubuwulira buli teeka ndimanyi mwe Embeera nga bw'ogiwulidde era nga bw'ogirabye byazimba bye bazimbulula baagikubyemu dda ebituli ate okudda ku mukulu amanyiddwa nga Omulangira Ssuuna ye yayisizzaako ekigere w'omukulu amanyiddwa nga Pastor Bugembe era nga kigambibwa nti ono yabadde agenze okufuna ku ssaala asobole okubanga mbu annyikiza emisango gye giri gye yagenda maaso okubanga ate awawaabira abakulu okuli wako wamu n'omukulu amanyiddwa nga Kaiza wabula nga ate wenjogera omukulu amanyiddwa nga wako oyo gw'olabako Brian Wako yagenze maaso okubanga ate afulumya oluyimba nga mu luyimba luno mwana tune bw'oluwulira waba mutonga ayonka amanya bumanya nti bali ku muyembe amanyiddwa nga Omulangira Ssuuna ekisookera ddala yagenze maaso okubanga ate amuvumiramu n'amutegeeza nti yasiiga akatwe ne kamufaanana nga ttena okwo n'amutegeeza nti yeeyisanga fala gattako okumugamba nti yagwa emyaka 8 mbw ate bino byepankamu mbu alina ettaka ddala wakituufu waba liina ebyapa bikube ku mmeeza byayimba abantu babitamwa ddaddadda byebimu ku bigambo ebyagenze maaso okubanga ate ateeka mu kayimba ako omukulu oyo wabula nga ate ba social media in-laws banji bagenze maaso okubanga ate bakekkaanya ne bagamba okusinza ku video omu yagambye nti omukulu wako yetalanga ekiku mu luyimba so nga ate omulala yagambye nti oli mu kwogera bino byonna naye nga ate ne bail sente basonda nsonde ng'olinga mulekwa so nga ate omulala ye yagambye nti ovuma banne okubeera feded naye ate gwe ku luyimba lw'olusookedde ddala mwana tu osoundinga nga ali feded ate babalala bagenze maaso okubanga ate bakonamu ne bawanika ekigalo ne bagamba nti wamma oli muthufu n'eddoboozi liri ku mulamwa. Yes, n'akayimba kajja kubanga ate kakwatayo sonno katulinde tulabe ekinaava mu ebyo olw'ensonga nti akayimba ko kawulirirawo ddala nti mwana tukakuvoola wamu nakuvuma nga kali direct nga tekalina wadde wekasosa okubanga ate kawetako. Oyo nga tumuvuddeko kudda ku mukyala amanyiddwa nga Fire Babe Muyite Winnie Nwaje. Yes, abalala gye mwegombera okubanga ate muyingira okuyimba omukyala ono agenda maaso n'okubanga ate akwevuma gye buvuddekawo omukyala ono yagenze maaso okubanga ate alookinga Instagram ye nga tosobola kubanga ate munage okomentinga okitegeera kaakati nno teyakomyawo n'agenda maaso okubanga ate awandika eri ku Twitter n'ategeeza nti wallahi singa abadde alina option endala yonna yandibadde nga yeesonyiwa ebyokuyimba n'abikasuka mu ggulu kawulira nga bimutamye simanyi nsonga kyegenda maaso kubanga ate emutamya naye bwatyo bwe yategeeza singa abaayokko n'ekirala kyasobola okukola nti ebyokuyimba ajja kubanga ate abivaamu okudda ku mukulu amanyiddwa nga Hassan Ndugga. Yes, ng'ono ayise mu bintu bingi nnyo tuze tubiraba waneeno mu mawulire era nga yagenda ne maaso okubanga ate ategeeza nti embeera ey'okubonaabona gyagenda maaso okubanga ate ayitamu omukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni yagenda maaso okubanga ate agimutuusaako olw'ensonga nti yamukwata mu ngalo. Omukulu ono yalabiseeko eri kamera era nga alina bingi byagenze maaso okubanga ate atotola kubanga batulengezaako oludda lulinga ogenze kukola ki weereza amayuga ajaluna tayimba ayimba yabeerayo bwabeera sheeke nga yakulembera omuzikiti aba mukyamu abalokole Bugembe tayimba kati nange Ndugga bamweyana ndi musajja wa nnono omusomesa kibayita kabona ate ndi musawo obuwangwa n'ennono ate ndi muyimbi wa Uganda kati buli omu wako kyonjagalako owenyimba njagalako ennyimba owennono njagalako ennono omusomesa ayagala okujjanjaba jangu bakutendekerera bakutikkirira ludda
okuntikira kugenda kujja kagwe mukolo gwe tuli mu kutegeka kati mama Fina kutegeera mama Fina mubuuzi nze kubaka bejja kati ate baatunuulidde abavubuka abato mu buwangwa enwaŋŋuli abage nze nasaze mama Fina yagula ettaka ng'agenda kuzimbako kiggwa embuga ennene sinzizo eddene ate nange ŋŋamba njagala nina ettaka kwe njagala okuteeka ki essinzizo eddene okitegere musiki mwenzije buli kimu kye nnina essaawa n'okutuuka ku leveno mu byobuwangwa mbijje mu music kitegedde era neebaza abawagizi bange temunvaamu eri nzikiriza yange nammwe musaala ne musaba mundeke naye munjagaleko era nange nsobola oyimba ne ŋŋamba jjajja wange lwe luyimba lwange kitegere n'atambuliranga wansi w'emigere byo jjajja kali gwe tonvunaana kuba mba nsinza jjajja wange kozi kapya kikoolina akapya ngenda kubasabira ssaala sambe nti emulisiza abo bonna abakyayo obuwangwa n'ennono badde ewaabwe biraba ebizungu nga tutegedde amazima ne bizaagalini gaabyo satulula entegeka zaabo abatukyayisa obuwangwa bwaffe nnyanyulula abali mu buzibu baddemu bafune emirembe taanula entegeka z'abazungu abazze otukyayisa ebyaffe babyeddize 6 muli kaga nga mutegedde amazima ne mudda mu buwangwa n'ennono 7 musenvule nga mugenda mu maaso mweyagalire mu nsi yammwe 8 bunaanuula ebyo byonna ebibadde byekutte bite 9 bidde bafala abakyawa ebyobuwangwa byabwe ne basinza ebyabazungu 10 kumekumu obugagga bwammwe mubeere n'emirembe wasoma mpaka wamuby ebitabo yawula amagezi amazaale n'amakimu ku ssomero tunonayo kumanya nsi bwetandika bwe biki ebyasookawo naye nga tuzaalwa tuli bagezi Bannayuganda abali mu ggwanga eri Amerika akambanjulire DJ Farouk omusabatuzi w'enguliko anti ono asabatula n'ebyenda ne bikwetokota yakuba enguliko kiggala n'awulira omuzibe n'alaba n'omulema n'atambula akuba ku mikolo egy'enjawulo omuli egy'amazaalibwa baby shower house party graduation n'emirala kamaala ate nga naawe atesetese ebivulu yakyasinziza ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California era nga n'ebibuga ebirala atuukayo musange ku namba y'essimu plus M74 7254242 plus M74 ye DJ Farouk ku Bay ensamusamu tokkiriza bagenyi bokwebowa. Ate nga tuze ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Dance ku mapesa yafa mwaka gwa 2017 era nga gye buvuddeko omwezi guno gwennyini ennaku ze yafiirako zagenda maaso kubanga ate zituuka n'abeera nga aweza emyaka enabukyanga afa bo ba producer bane bagenza maaso kubanga ate bekwatakwata munange ne bakyalira amalalo ge ne babeera nga ate munange basalawo babiri nga baga renovating. Olwaleero twagadde kulaba status ki muganda waffe gyalimu then tulabe nti tumuzimba in a better way because Dance ku mapesa yakola some great work in our music industry. Akoledde abayimbi enyimba ezikyavuga even up to now. So olwaleero twagala tutandikewo campaign eya fundraising eri muganda waffe Dance ku mapesa. Since him being a big icon mu music industry, yetaaga respect. Twetaaga kuzimba ekintu nga even a producer agenda okujja after 20 years nga asobola okujja na visitinga muganda waffe Dance ku mapesa nalaba we twamuwumuza. That's why we need to build something extremely nice. Kijambi wanti tende zimba malalo bazigawa era mwazifuna ntezizala gawa bwempulira tumpulira bubulizi simanyi tuufu nti mama w'omugenzi yafula mu ggwanga afunye sente zinabulira naye nga sinabukakafu abantu bukaddiwa bantu tebaba tebakyakulaba mu buzibu. Mwebale nnyo mwebalire ddala obuteerabira munnammwe omwoyo gweguwumule emirembe songa ate n'omukyala amanyiddwa nga Zari Hassan Moite Zari the boss lady yatonye edda mu ggwanga lya Uganda. Jjukira nti gye buvuddeko omukyala ono yali yakrossinga dda okuva mu South Africa nga ali eno mu Tanzania yes era nga abadde akwasaganya emirimu egy'enjawulo gye buvuddeko nagenda maaso kubanga ate mu kutuusako nga adistributinga pads mu baana ab'obuwala era bwe gutyo bwakikoze ne wano mu ggwanga lya Uganda yagenze dda maaso kubanga ate agabira abaana ab'obuwala ebintu bye baba bakozesa nga bali mu nsonga ez'ekikya
mukyala ate nga takomyawo kigambibwa nti yagenzeko dda wali mu maka g'omugenzi Ivan Semwanga era nga gyapozingidde ku mmotoka eyo nga bw'ogiraba emmotoka y'omugenzi. Webale nnyo webalire ddala boss lady kubanga ate okola ebyo ebijja mu baboosi bennyini Mungu abeere nga ate akuwa omukisa. Ate yo mukuru amanyiddwa nga Pastor Edwin Musime ngero no mukozi wali eri ku NTV ku program emanyiddwa nga NTV Uganda Property Show. Yes, yagenze maso kubanga ate surprising mukyala we anatero kubanga ate atuzaalira omwana n'ekirabo kya mmotoka okitegeera. Yes, mukyala we amanyiddwa nga Christabel watyo yagenze maso kubanga ate munange amukolera ekintu ekyo batugamba nti bano bagenda maso kubanga ate bakuba ebirayiro emyaka nga 2 emabega wabula ate ku lw'essanyu eringi omwana nga yagenda sokera ddala mu family asazewo aberenga akola ebyalema abangi buba buntu butono nnyo mukwano bwebutyo abangi obubalema ate ne muddamu kubanga mungangalira mukwano abakyala temutuukiriza bemwina kubanga mutuukiriza kuweebwa n'abaami tebatuukiriza bajja kubana bangambe ate gwe fifi okola ki n'abaami nabo tebatuukiriza balina kubanga ate batuukiriza naye nga embeera bwetyo bwefaananye. Ate okuddako okuwa ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga bwatyo naye yagenze mu maaso kubanga ate agabayo muwala we era nga bamututte dda yavudde ku mudaala gw'abanoonya omukyalo oyo ag'obuzaale nga yamanyiddwa nga Samantha Nanziri ate nga yamukubye ekidala ye mukulu amanyiddwa nga Emmanuel Ofono ng'ono mutabani w'omukulu amanyiddwa nga Apollo Ofono ng'ono ye Tororo Municipality MOP ate ng'era mukadeke kamu ye gundi ye chairperson wa NRM owa district eyo bw'okitegeera mugiga ku mugiga mugaga ku mugaga so mu bufunze omwavu wakola ki wakufwafwa embeera bw'etyo bweyimiridde esaidi eyo katubagalize obufumbo obulungi ennyo nnyini ddala so nga ate mukaseera ke kamu ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Ray Mujuni naye yagenze maaso kubanga ate agenda maaso kubanga akuba mwana muwala amanyiddwa nga Rita Kanya wali wonna nabeera nga ebintu abijanjabaza weekend yabadde ya mikolo no bannange embeera zagenze mu maaso kubanga ate ziba zambaga abo nno baali bannamawulire awo ku NTV abakulu abo so nga ate mwana mulenzi amanyiddwa nga Ray J naye bw'atyo yagenze mu maaso kubanga ate ekintu akikwasaganya ono yamanyiddwa nga Muhaire Regan ag'obuzaale ate nga gwe yagenze maaso kubanga ate akuba empeta yamanyiddwa nga Annabel tulina omugisha mukyala we mikolo bagitambuza mpolampola bafuna kabebi awo gye buvuddeko kwegamba olaba nga buli kimu kigezaako kubanga ate kitambula nga kirina okubanga ate kikola ki kitambula weekend nga yoga nti yabadde ya mikolo wali wonna nga ne Ray P naye akola ki atuwuuba ngenda kuba ate nkutuusaako ebivudde side eyo mu maaso awo naye nga nyongera okutegeeza nti bestman teyabadde mulala yabadde omukulu amanyiddwa nga Levikson ono nno nga abaana bagenze maaso kubanga ate bamubuuza ebibuuzo nti baali bamanyi bestman alina okubanga ate mufumbo n'abaddamu nti naye byamusobedde yalabidde awo bintu bya mukama bizibu bano be Biva Organic and Natural Health Products abakulemberwamu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo emmere n'ebibala olina ebizimba ku nnabaana tozaala infections omuli UTI candida okusiiyibwa discharge naawe yeetaaga okuboostinga immune system yo ate gwe omwami atamalaako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojevaro ku Access Building ate nga bakola okuva ku Balaza okutuukira ddala ku Sunday gwabetaaze bakubire oba baweereze message ku WhatsApp ku namba y'essimu 0752 nkaaga 24 27 0752 nkaaga 24 27 beba Biva Organic and Natural Health Products okukuvumula endwadde ez'enjawulo. Yes, siroba kubanga ate njogera ku mukolo ogwagenze maaso kubanga ate gwogeza abangi ebigambo abangi ne gubalumya omutwe abawulirirako omukyala ennaku ngamba omugole Precious Remy ate n'abamusanyukirako kwegamba mixed feelings zabadde wali wonna nga bwekitegeera naye nga ku ground baserebu bangi basobodde okubanga ate munange bagukiikako abazanya naye firimu abakola naye ku TV babayimbi ng'embeera ewagirayo bwe yasobodde okubanga ate etambula naye nga byonna kyetwategedde emboozi yeno bweti omukulu amanyiddwa nga MC Richie agenda n'abakyala bano okwali Spice Diana mu ggwanga erya Turkey ndowooza emyezi ng'ebiri abwe mabega yali mu nsonga zino yatutegeezezza nti omukulu oyo Raymond yalina omukyala we era nga yali amulese okuva mu America okubanga ate ajja muki agenda mu ggwanga erya Turkey okulaba naye ate munange we yalaba Ray P n'agamba kyandibaamu thupu kijja kubanga ate kinkolera ensonga n'abeera nga ate atandikirawo okuziruka ng'ambe ez'amadwasi era yogayoganga buli kimu kiri malidadi sana bagenda okera ku makya mwana tunga balinga abeerabye omwaka mulamba paka nakati
era nga ye Donzera agamba nti omwami tewali lava olw'ensonga nti omwami yasooka kulaba rape kyokka ate wasinkana Donzera n'amubuuza nti olina girlfriend omwami neyeegana nti talina naye nga byonna bigenda mu maaso ye omukyala agamba nti nze nja kufumba ate okudda ku sayidi y'omukyala batugamba nti taata w'omwana okusinziira ku lugambo gye ndujja ye ekintu abadde akyayagalira ddala okikwasaganya era nga mbu abadde nga amusaba enfunda eziwera amuwa olukusa asobole okuba nga akyala mu bakadde be naye ng'omukyala awoza kimu I'm not ready Zari okutuusa Zari bwe bakoze ki bwe bamusazeeyo okusinziira ku mbeera nga bweyimiridde naye nga bwe bityo bisobodde okuba nga bigenda tube nga tumuteeramu essaala abakolima muleme kuba nga ate mukolima omuntu osobola okuba nga omusabira munange awali obukyamu ne buvaawo okitegeera bagamba nti mu nkyamu mwe muva engolokofu musabire muteeke mu ssaala yabeere ng'agolokoka munange ffenna tetuba perfect at the same time ate okudda ku mukyala amanyiddwa nga Seruga omukyala amanyiddwa nga Catherine Kusaasiro nakyagenda ddala maaso okuba nga ate atangaaza abantu ku nsonga y'emmotoka gye yatunze banange emmotoka tebampa masiro nti mune bampa amasiro agatagenda kutundibwa emmotoka nze nvuga emmotoka nnyingi nnyo yorabwa mbadde ngendo gitunda tebale tekinetagisa kuyita abantu tibanne ngenda kutunda emmotoka kuba nze nzivuga ngera nzitunda naye kimpitiddeko nnyo kuno kubanga abantu balinga baganda natundi amasiro kuba bw'otunda amasiro abantu babeereyo ne bagamba nti bannange mujje tukuŋŋaane abantu atunze amasiro ga Buganda tukuŋŋaane senga mbadde situunda mmotoka zange ze nze nvuga nandibadde nyina emmotoka nga 15 malojja naye nvuga emmotoka aye nenzitunda eno emmotoka gye nsinza okuvuga nnyo ngivugidde emyaka 2 nze emmotoka ngivugira omwaka gumu ate nvuga mmotoka nsajja emmotoka nga yo nabadde ngikooye ng'omuntu tekinetagisa kuba nti nina kuyita abantu nti bannange kati emmotoka ngikooye mujje tugenda gitunda kuba era bulijjo mbadde sibayita ng'omuntu nasalawo ngitunda pressure y'abantu yesu mbasibadde nayo kubanga tebalina kye baŋŋamba bo ng'abantu ng'abadde omuze omutayinza kunsuza kayanzi kange mbanjagala naye yo nadde nkikoye nga yo nti abantu babadde bangoberera nnyo nga bagimakinga nti oyo kusaasira 10 kusaasira kati bakimanye nti kusaasira si yali mu 10 mmotoka yagenze kati ate gamba kibale kindi security wise mbadde nga mbakubulabe nti kusaasira omulabira wala noga nti wuuyo ajja mmotoka badde bagimakinga era olwo yandetyako obuzibu naliganga lwali okwekalakwasa kwa Bobi Wine lwe yaliyo bankuba amayinja emmotoka yona ne bagiwa endabirwamu yeyo lwakuba temwakimanya lwakuba nalinamu amagye senga temwalimu magye nandibadde mufu that day lwe bakwata Bobi Wine eyiganga kyali kiyitirivu nnyo bagikuba ne bagiwa endabirwamu senga tebaali tebagimanyi ekyagikubisa lwakuba baali bamanyi nti oyaani oyo kusaasira kuba tali muntu wayiganga amanyi emmotoka yakusaasira bombadde ntuuka ekaluma abantu abagamba nti okusaasira mmotoka nga bagimakinga nnyo yensonga lwaki nagambye kankyuseeko ku kkala ngendeko mu kintu ekirala Yes, benali nerabide ku mazaliwa gabwe ye mukuru amanyiddwa nga Sengendo Joseph Aboki era nga kigambibwa nti ono yazalibwa ennaku z'omwezi nga 14 ali awo mu kibuga Abu Dhabi. Omukyala amanyiddwa nga K Maria Goretti Aborix ali mu Saudi Arabia agamba nti akwagala ebitenkanika era nga akwagaliza amazalibwa amalungi ennyinnyini ddala so nga ate n'omukyala amanyiddwa nga Irene yantegeza nti muganda we yamanyiddwa nga Nakalyo wa Florence naye gali mazalibwa ge mu mwezi guno gwennyini kale katukwagalize amazalibwa amalungi omulungi yes songa ate waliwo n'omukyala amanyiddwa nga Viola Flair yes naye nalina mwerabira amazalibwa amalungi bambi kale kankutumireko kajambo amazalibwa nagerabira naye nga munansonyi wangera kubanga ate ntumirako ku bantu bange wano 1 2 3 4 5 mbere nga ate ekintu nkola ki nkigala yes era nga ngenda tandika n'omukulu amanyiddwa nga ni Tandise n'omukulu amanyiddwa nga Abdalla Kasozi awo mu UK nkulamusizako Haji ntumirako omukulu amanyiddwa nga Abdul Kalim awo mu Dubai nkulamusizako omukyala amanyiddwa nga Peace na Sasira awo mbanyingidde timu PJ Penzi yes ntumirako omukyala amanyiddwa nga Tumuhimbise Gladys Jackie Kwagala Fiona Justin Lingisa Beni nkulamusizako Faith Nalulungi nkulamusizako Madina Hajati nkulamusizako Barbara nkulamusizako Priscilla nkulamusizako Rogers Joel Jose nkulamusizako Hawa Pounds mire sigenda kutumira bakolimye nnyo ate nga Nakalema nawe nkulamusizako Nakalema Juliet yes ntumirako omukyala amanyiddwa nga Nasali Mariamu yes Shadia Michelle mwenamba tumiddeko sigenda kubanga atemba malayo rensonga nti muli banje abe bamu kuba members ba PJ Penzi mbagala ebitenkani kamwe bali kunjirawo mubiri yes nja kubanga ate ntandikirawo olunaku olulala hata kumira mpera bakumire musule bulungi mbagala nnyo mweraba.